Television sinzidde okubeera nga tugoberera Fahad Pro UG gwe mukutu kwoli era nga video ngenda kusaba ng'ekola ffe webeera nti nange kiga likinga sharing ko abala comment section akabokisa ko kabera open once awo tekigenda kubeera nga ate osula endowooza yo okusinzira ku nsonga nawe bwogenda okubeera nga ate oziwulira kakati ebyokulonda mu ggwanga lyattu Uganda birabika nga tebinaggwa era ng'ensonga zikyakutte wansi ne waggulu era nga oluvannyuma lw'omukulu Simon byabaka mu kubeera nga ate yavuddeyo n'alangira olunaku lw'ejjo nti abadde akwatidde ekibiina kya NRM beerera mu kalulu President Yoweri Kaguta Museven yasobodde okubeera nga ate awangula akalulu kano era ng'okusinziira ku Electoral Commission yasobodde okubeera nga ate awangulira ku percentage ya 71.20 we watyawo era nga yabadde amudiridde yabadde Robert Kyagulanyi Ssentamu era nga munnange ab'opposition batandise okubeera nga ate bakuba ebituli mu nsonga zino nga bagamba nedda ekyamazima kiri nti omuntu waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu yawangudde ate nabo FDC nabo waliwo abavudde ne beera nga tebakaba amazzi nga nedda bannange naddala Mafaabi yasobodde okubeera nga ate awangula akalulu kano era nga buli muntu gwe yabadde awagira yatandise okubeera nga ate akuba ebituli mu nsonga zino kakati tukyali awo waliwo abakulu okusinziira ku butambi bogenda okubeera nga ate weerabirako bano bazungu era nga okusinziira ku bigambo byabwe bavudde ne bategeeza nti bo America era nga babadde bali mu kubeera nga ate bakuwola omukulembeze ow'eggwanga era America abeera nga ate atunulako eno asobole okubeera nga ate atunulako mu nsonga z'akalulu kano akasobodde okubeera nga ate kabeerawo nziza okwange of course gwa kubeera nga ate mbikuteerawaawo gwali eno obeera nga ate ofuna side gy'ogwako gwolowooza ki ku nsonga nga bwogenda okubeera nga ate oziwulira era nga bwe naba nkugyeyo nina n'obubaka bw'omukulembeze w'eggwanga kuba kati bamaze okubeera nga ate bamulangirira omwami Tibuhaburwa Kaguta Museveni avuddeyo nawooninga bonna bonna abatakkiriziganyizza na byavudde mu kulonda naddala ekibiina kya NUP era nga abalabudde n'agamba kyonna kyonna kye bali mu kubeera nga te bapulaninga okukola abalaba era ali step ahead of them era nga naye ngenda kubeera nga tembikuterawo mu butambi awo osobola okubeera nga tenawe weerabirako embeera nga bweri mu kubeera nga ate etambula saidi zeeyo video nakutegeeza nti gintereka ekigawo likinga subscribinga akade ka notification bell kokoneko kajja kubeera nga atekaku alatinga buli wenaaba ndese video shekasha musoma waduwe namba zisimu zitawo ku bisitikazo omunoonyako ajja kubeera nga takulombera edduwe bikyaganye bijja kubeera nga tebisumuluka mpolampola naawe obulamu bujja kubeera nga tebukugondera bulungi nnyo amalira disana kamere nga tebatera ensonga zino oluvannyuma zina mawulire amula mangi nnyo temuvaawo. Mr. President Trump, my name is Tina Brown. I am a U.S. citizen, born and raised Pennsylvania, USA. I am having great concerns about what is going on in Uganda. It is no better than what has been going on in Venezuela. Mr. President, sir, I ask that you help Uganda. Right now, they had their election yesterday. Today, they have arrested Kyagulanyi Ssentamu, Bobi Wine, his wife. The vice president has been beaten and taken. The vice president of NUP has been beaten and taken, and many others. Bobi Wine's gatekeeper was shot and killed. His groundsmen, 2 of them shot, 1 dead. I'm not sure about the other. They need your help, dear Mr. President. I ask that you help Uganda as you did Venezuela. This is Tina Brown checking out. Something happened in Butambara. A character called Chivumbi was defeated. Now the plan everywhere was that where NUP is defeated, gangs with the pangas. You remember pangas? With the pangas should attack the polling station. And that's what they did. When Chivumbi was defeated, they came with the pangas to attack the polling station and they were shot. 7 of them were shot dead there with the pangas. Now, those who came to Nakasero on the 14th, on the 13th, remember that I was up the whole night. I didn't sleep. They came to pray there. They saw me there. I didn't sleep the whole night. I was busy meeting. The problem, the group of these traitors, like Kyagulanyi and some of the other opposition, not all of them, some of the opposition, especially the ones who used to belong to the Besigye group,
Besigye wing. They don't understand that Uganda is a land of martyrs. In my New Year's speech, I made this reference, but people don't listen to my speeches. They think I'm just talking. I never talk anything. Everything I talk is deliberate and decisive. If you read that speech of my New Year, I said, you people, Uganda is the land of martyrs, if you don't know. So the president is totally misinformed, totally out of for him to say that gangs attacked a police station. There were no police station that was attacked. It is the military that descended to people in my home, and these killings happened in a garage in my home. So there is no way you could say, and we are going to put him to shame, because in that place I have cameras. Not only cameras, there were people who recorded videos. That's why after killing people, after killing all the people who are there, they did another firing and ensured that they retrieved every dead person and packed trucks and took them to Gombe Hospital. We have footage of soldiers carrying dead bodies. We also have a footage of 2 soldiers that were shot at the site. Therefore, for him to allege a terrorist act on me and on any of the people who are victims of state violence is extremely unfortunate and unbecoming of a head of state. Is he misinformed? Now, if he's misinformed to that level, then are we safe for the country that the president no longer gets a right briefing? Because as a president, you are the #1 consumer of intelligence, verified. Now, if he sits out there and he was addressing bishops, I've seen a number of clergy. I don't know the gathering, but I've seen a number of bishops. So before men of God, in a straight face, the president is lying. The thing is, government must account for all dead people that were killed in that election. It is them that killed people, and an attempt to turn it round and put it on us, an attack on my home, not even, is very, very unfortunate. So the president, for him to say they attacked him, is there a polling station in Ibugo at my home? There was no attack at all. This was all inspired, a kind of a cover-up one, to try and rig an election, which for me, that is a minor thing. And if it is near a police station, I would simply put a ping on myself and walk myself to prison. I will not even allow a court process. Tulagidde bannaffe abatambuza emitimbagano gino, amakampuni ago getuwaga layisinsi gaggulewokko abantu baffe basobole okukola emirimu. Era okuggulawo okwo kwatandise ku ssaawa 6 ogw'ekiro, era abamu ndowooza olwedde ndaba akaboozi ke tubadde nga tunyumya lwe twayogera luli ku 12 twali twogera, ne kati ndaba abasinga bannamawulire kamera bazirese zinkwata, nebo bali ku masimu ndowooza benjoyinga internet, ndowooza babrowsinga basakinga, ebyo byonna bisoboka kati. N'olwekyo twabagambye baddemu baggulewo emitimbagano, public internet yonna eggulwewo, si yonna eggulwewo, eno ddala ekwatagana ku bintu ebikulu, emirimu ekwatagana ku mirimu gyaffe gye tukola, ekwatagana ku byokusoma, ebyobulamu, ebyokukola businesses zaffe, eyo eguddwawo.
era tewali muntu kati ayinza kugamba ntasobola kukola bizinesi ye olw'okuba internet teriiko. Yevuddeko emabega kibadde kizibu nnyo internet kuba yonna ebadde eriko restrictions ezo. Kati ekusigadde restrictions ye social media nyinza kitwalira awo. Okusingira social media eriko restrictions era tetusuubira bantu bonna naddala our licensed operators ekyo bakikoze abamu bedda mumbuuza nti bakikoze naye ate tulaba nga kayisi WhatsApp kweri. Yes, technically bw'oba ova mu transition eyo okudda wano wetuli kati essaawa eno wabaawo obudakiika obusaawa lw'oba tosobola kuziyiza byonna, waliwo bwayiseeyiseemu awo. Ate era mwalabye ndowooza mulabye kye tubagamba kaseera katono nnyo ako WhatsApp weebereddeko, mwalabye era obulimba obadde butandise obw'ekika ekyawaggulu obadde butandise okutambulira ku mitimbagano gyaffe. Kale tubasaba abantu baffe bakozese bulungi emitimbagano gyaffe. Waliwo abantu bangi abadda mu kwekweka ne bagamba nti basobola okuyita ebbali tekinologi erina kapasite era tugimanyi bulungi okozesa ezo ze bayita VPNs. Okozesa VPN obulungi tewaliiwo ekyo agenda kukifaako, naye kikiwa nti ab'ebyokwerinda naffe abaregulatinga emitimbagano tunakkiriza omuntu okozesa tekinologi nti oyise ebbali obenga omenya amateeka. Ng'omenya amateeka ojja tuwaliriza naffe okujjayo buli kikozesebwa kitulina mu toolbox yaffe okuba nti nno gwe tukugendako ng'omuntu, tukutuukako ng'omuntu, tosobola tubula. Buli kyokola ku mitimbagano kimanyibwa, ekyo tebakulimbanga. So mwegendereze ekintu ekyo, togenda ku VPN ogende okumenyera amateeka nti weekwese, ojja kuba weerimba wekka. Ogenda ku VPN n'okola ebibyo n'obuuza ku banno n'odda mu kusaagasaaga, tewali afaayo kubanga okozesa VPN tekimenya tteeka. Naye bw'okozesa VPN n'omenya etteeka, no-incitinga public, n'okola hate speech, n'odda ku bimansulo eby'abaana, child online abuse, n'ebintu ebifaanagana ng'ebyo, misinformation ayinza okuleetawo obugulumbo. Sikiwa nti nno ab'ebyokwerinda naffe bennyini nga baregulator, kubanga amateeka gatuwa obuyinza ku denial of services. Mukimanyi nti ennamba ezo zonna ze mulina namba za government 0772 whatever namba ya government ffe tugirabirira. Ennamba eyo ekuweebwa government n'oba nayo, si ya MTN si ya Airtel, si yo ekwazikibwa bwazikibwa. Nange yange gye nnina enzayizibwa. So amateeka gatukkiriza okudenyinga services okusinziira ku bibaddewo ku muntu omu. Nga tujjeyo tunokoddeyo muntu gwe omu tuyinza okudenyinga service. Ekyo nsaataaka siga nti lino tujja kwataakinga na biso oba na bafumu. Nga tukozesa etteeka lya denial of service ku gwe amenya amateeka. So bw'ogenda ku akatuli ako akasigalawo koyinza okukozesa nga network kweri, osobola okukozesa ezo virtual private networks ze muyita VPN, nazo toyinza kwekwekayo, temumenya amateeka, tugondere amateeka. Akulira oludda oluvuganya ow'ekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu nsindiseeyo ttiimu yange mu maka g'ow'ekitiibwa Robert Kyagulanyi batuulekooko naye tuwulire kiki kyatugamba. Twawuliriza statement eyavudde mu poliisi nga bagamba nti mulimu gwabwe okudeployinga obukuumi buli we balaba nti kyetaagisa. Balugera dda nti ku mbaga tekubulako musiiwuufu. Waliwo obumulumulu obwabaddewo, bambi ate kano si kamulumulu. Waliwo
obumenyi bw'amateeka obwakoleddwa nga abantu abamu okulumba abakozi ba Electoral Commission bwe babadde bagatta ebyavudde mu kulonda mu polling stations ez'enjawulo ne baagala babatuuseeko obuvune oba balemese okulangirira abo abayiseemu nga kyetwalabye ekkololo. Ebikolwa ng'ebyo bimenya amateeka era tubivumirira. Nkubira poliisi omulanga n'omuwaabi wa gavumenti abantu abo bwe baba nti okutuusa kati tebanakwatibwa bakwatibwe bavunaanibwe. Obuuma oba tubuyite mu Luganda buno obuuma bukalimagezi bwalemereddwa tebwakoze. Abalonzi bakedde okugenda mu bifo eby'enjawulo mwe basuulira obululu, naye twakandiriziddwa nnyo ng'ebyuma biganye okukola okutuusa waayiseewo kumpi ssaawa nga 3 ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda bwe yafulumiza ebiragiro nti tukozese regisita eya bulijjo nga bweri, naye twasobodde okulonda ffenna abalonze nga tebanakuwa ka ballot paper bakebedde olukalala lw'abalonzi ng'erinnya ly'omulonzi kweriri bamaze kulitiikinga ne batuwa ballot papers. Buli omu yawereddwa ballot papers 3. Kino tekyakugidde kulonda lwakuba twatandise kikeerezi, naye Electoral Commission yakoze kirungi okwongezaayooko ku kadde. Buli eyabadde mu layini n'asobola okulonda. Twalabye abayongeddemu nti ab'ebyokwerinda beeyongeddemuko mu bungi. Tulowooza nti kyabadde kisaanidde okuwa obukuumi abagenza okulonda. Kyabadde kyetaagisa ate mu kulaba okwaffe baakoze omulimu mulungi. Omuwendo gw'abalonzi gwabadde mutonotono naye ate tegwabadde mutono nnyo. Ebitundu 52 n'ebisukkamu ku buli 100. Omuwendo ogwo gwandibadde mungiko okusinga awo, naye tulaba nti gumatiza. Tulowooza nti oba abantu abamu batuuse we balondera nga okulonda tekunatandika oba oluusi ne bakoowa ne batalonda, abamu ne baddayo eka. Nakyo kiyinza okuba nga kyaleetedde omuwendo guno obutaba waggulu, naye ndowooza nga tetunnayogera nnyo ku muwendo guno. Ensi endala zo voter turnout yo ebeera etya? Osanga wano tewabadde wabi nnyo. Okutwaliza awamu ebyavudde mu kulonda byebyo Bannayuganda bye baasazeewo, naye kankozese omukisa guno nkubire abalonzi bonna omulanga mu Uganda nti okulonda kukyaliyo. Okulonda okwa local councils, ate local councils gavumenti mweyisa services eri abantu.
Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala neetaaze enamba yange yeeno eri 0707363711 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.